Banange, kitalo nnyo ddala. Gana amaziga, tegali nva ku mutima. Gana amaziga, tegali nva ku bwongo. Kanso, Anthony, Wameli, ndibeera mu kabira emirembe n'emiremba amina. Kubanga, tufiiriddwa nnyo ddala. Kanso Wameli abadde wanjawulo mu balala be wali olabye. Kanso Wameli Anthony abadde wanjawulo kwabo bonna be wali owulidde. Bannange Kanso Wameli kituufu azikiddwa ku bijja byabajjajja be wano e Namisidwa munnange Bugisu. Kanso Wameli wummula mirembe, omukama akuwa ekiwummulo eky'emirembe era akuteeka awo mu mabbali wennyini w'atuula, ewali otudde otuto otuweweevu era otuzza otw'ensulo otuwooma. Kanso Wameli w'oba owummulira. Bannange bya ddala bituufu, Kanso Wameli tumuziise. Kanso Wameli tumuleseeyo e Namisidwa. Nze mpulira nnuma munda mu nze, mpulira nnyolwa munda mu nze, mpulira ekiniga kinene. Nina ebibuuzo bingi. Nebuuza nti naye Katonda twamukola ki? Katonda twazza gwaki? Abantu abalungi batwala ate abakyamu n'abaleka. Kanso Wameli tatanga muntu. Kanso Wameli abadde ataasa bantu naye Katonda gwatutte. Ndowooza naye abalungi bayagala okwesembereza naye omutemu wa kuno Yoseri Tibuhabulwa. Omukama amuleseewo emyaka mingi kyokka ng'atta bannayuganda buli olukedde. Atugaba naffe, atugaba ganda baffe, atugaba nnyinaffe, atugaba kitaffe, bannyaffe, bakojjaffe, bajjajjaffe, bonna abatuze Museveni. Naye mukama akyamuleseewo. Lwaki? Lwaki atulekera omutemu? Atutulimbula buli olukedde, awamba abaana baffe, awamba mikwano gyaffe, atulugunya buli muntu alina obulamu wano ku nsi. Oyo atuggyeeko eddembe lyaffe ery'okuba abalamu kati tetukyamanya oba nnaabamulamu leero oba enkya, kubanga waliwo kati nnyini bulamu bwaffe nga ye Museveni eyase Anthony Wameli. Buli omu kati ali ku byannaaga naaga, wendi siriiwo, kubanga waliwo eyeefudde naggwano omukwaga kubeera nannyini bulamu bwaffe ye Museveni. Oyo ali mu kulwanyisa obwa Katonda, oyo ali mu kulwanyisa erinnya ly'eddene eddunda, oyo ali mu kulwanyisa mukama waffe Katonda waffe, oyo ali mu kwonoona Katonda be yakola ye Museveni. Naye simanyi lwaki mukama yamuleseewo. Byebibuuzo ebingi buli omu bye yeebuuza, byebibuuzo ebingi buli omu byatalinaako ansa. Lwaki Kanso Anthony Wameli munnaddiini omukuukuutivu, musajja wa Katonda ate Katonda amujjuludde n'amuggya mwene ensi abadde yeetaagisa? Kanso Anthony Wameli abadde wa muwendo munene gye tuli. Kanso Anthony Wameli abadde wa maanyi nnyo gye tuli, kubanga y'abadde omugongo gwaffe ffe Bannayuganda abatamanyi tusibwa ddi, batunona ddi, batuwamba ddi. Y'abadde ateekawo amaanyi gonna manene okutulwanirira, okulaba nga buli mwana gy'ali afuna obwenkanya. Kanso Wameli kati avudde mbulamu bwa dduniya nakyemalira, amaze mutwala. Tugenda kusigalawo tutya? Tugenda kubaawo tutya? Kanso Wameli wummula mirembe. Kanso Wameli tugenda kusubwa ebbanga lyonna. Kanso Wameli munnaffe otulese amaziga mangi ku mitima gyaffe. Kanso Wameli, Kanso Wameli eno gy'otulese si walungi. Kanso Wameli bano b'otulekedde bajambula. Kanso Wameli otulekedde emiteego.
Kanso Wameli utrese manyo gampisi stumanyo chishina dirida. Na ye katukusabire omukama kuumuze mirembe. Katukusabire omukama abere nawe. Yoblunji elaofu kemalaika ye enunji ojota sensi ya fe. Kanso Wameli banange tuamzise. Kanso Wameli banange tumleseyo. Kanso Wameli agenzo butada emirembe ne mirembe amina. Chagulany, Sentam, Robert, Bobby Wine, President Wegwanga, Uganda, Bimusobede, Bimusobieko, Nebuza, Ebibuzo, Vinji, Lwachi, Kanso Wameli, Avudembula Mwensi, Anyoyo, Eyalimurukwe, Orusanyao, Kanso Wameli, President Chagulany, Bimusobede, Elayo Gede Vinji, Vanang, Vanna Uganda, Twesibe Biri, Twejiko Mrumbulege, Ramseveni, Tweddizo Buyinza, N'obuvunaanyizibwa Owensi Yaffe, Uganda, Kuba tuli ba wano tetuli bagwira tetulinayo wakawalala wano we waffe n'olwekyo tulwane nnyo okulaba nga tweddiza ensi yaffe tugobeko bano olukokobe olwagala okusanyawo obulamu bwaffe Kanso Wameli w'omula mirembe.